kala masha bamiritale ba Allah bambala bimyufu bani Allahu a'lam nekisa egesembe ekifaananyi kya military abantu bwe abeekala kasana basokawo poliisi amayinja gagenda batwala ne bajja baloko defense ne batwalayo amayinja nga bagakubira mu madirisa military bweyingirawo military yote saaga babatendeka kukuba ku ddiba era bw'oba ofudde halalan tayiban gitawuza naawe kakati bamiritale be bagenda okuyinga bamiritale ba Allah be baga nti abenzi wano oyinza okusigala ne weebuzaabuza mbu oddukire mbalala okusinzira ku ntunula yaabwe embeera zaabwe n'enfulumya y'ennyukuta gwenyini oyinza n'okutakalatagala ne bakutereeza mu layini bamiritale wa Allah okukwatako obukwasi ng'akutereeza babanga abakwasiza mashini jama teriira wano ako kakusindikako obusindisi obanga asindikiddwa greda oba kifaananyi ki njagala munyambeko mbakakaza teriyo genda mu muliro nga bamaze okugulaba nti gweguli nti n'agendayo mirembe teriya bamalayika bagenda kuba ku mulimu temugenda ku mulimu nga bagenda mu hoteri ogenda sigenda wallahi ojagenda wallahi sigenda kakati eddoboozi eryo muliwulira kakati akusinga amaanyi bw'abaga nti oba mwagala oba temujja kwagala mujja genda kwagala butayagala abatwala atya akola atya oba akubye kutu okwakutuddeko ye order from above muzeeja yagedde bamugambye omusirikale oyo alina okuyingira omusirikale agandi baganye tewatendekwa busirikale gwogenda okigwako akola atya alina kubatwala nga bwaba alabi naye omuliro gwakuyingira kifuba ddembe Allah agamba wasiqa bagenda kusaggulwa omuntu ng'ente zakutawanyiza dda zagenze mu mmere obudde bwakiro oli mulaalo bazzi mukama wo bamugambye akuzuukusiza kati bante ente zakutudde genda ozinone kandi balinakeebakawo n'akwata omuggo azireeta buleesinga ezigenda okukamwa azireeta atya zimufiiriza otulootwe omuggo bwoguwuli oyinza okulowooza yasizza mbiriizi eddoboozi bayita siika agenda kuzireeta mu ngeri yakusaggula naye ng'ataddemu n'okukola ki obusungu bagenda kusaggulwa alladhina kafaru nga batwalibwawa ila jahannama saba Allah tutasobolo jahannama kuba gwakuyingira eri abaagukolerera ne bafuna empeera yaagwo zumara bibinja naki bibinja si muntu omu kaweetiye bweba bakita kaweetiye esitula bibatu nga bayiwayo batwala bibinja byebitwalibwa okuva wali bye baatu balidde bamaze okutubala ne baguredinga mumugenda mujjala mumugenda muliro abatwala bano mujje bamalayika tebajemera Allah yafaluna ma yu'marun bakola ekibalagiddwa ne bajjirawo ne babalaga kyemutalabangako obukambwe abalyetantala okugaana ne bawaliriza bamalayika babasibe mu sibi Allah anyumya kusiba okwo n'agamba wala yuthiqu wathaqahu ahadu wallahi tewali asibye gwe mwali mulabye ng'asiba n'ogu ku nsiba gye bagenda okusiba basseruganda sallallahu tasobola ekyo kitegeeza ki waliwo abaligenda okugwa mugambe oyo giro muleka otumala okutwala bano singa ente ziba zikutawanyiza noga kansooka entwala ezino eyo ngiranjereka oginoonyesa nniya ki oyo katusooka twale bano oyo gye omuteeka
waliwo sayizi endala Allah agamba nti khudhuhu oyo takyatwali akalubye nti ye khudhuhu mukole ki mumukwata faghulluhu mukole ki mumusibe thumma wemala okumusiba ila aljahima mumutwalire butwalizi mweke nyini nga mumusitudde nga mayiti salluhu mumuyinyingirize mu paipo ziri Allah zaga nti fi amadin mumaddad narullahi musad bamale omuliro baggalewo nagamba nga abookya buloka batuuka ekiseera ne bagamba ebisiki tubisibireyo tuggalewo tugende osigale muli weza singa bakisiki nga gwe bataddemu owulira otya ekyo kika waliwo Allah bagamba yauma yudauna ila naari jahannama abagenda okusikambulwa okukutuukako wali sibya kulinya kusikambulwa olusikambulwa lwotalabangako omuntu bwasikambulwa abalala bagenda ku ttaka kugwa ku ttaka abwizeeko ne face ng'akabuzi bwe kagamba nti wano wentuse sikyagenda kulya nze nemeddi wano okakola otya nga kaganya oba amaviivi gakola ki wetamiddwa dde ovudde ku ssomero tonnalya mmere wakava mugali wagaa soka gyeyo embuzi ate okajja akaganya gati kankulage awaliwo abagenda okusikambulwa obusikambulwa ala wujuhihim waliwo ekisayizi endala n'agamba nti tugenda kubakwata binasiyatin tulobe mu kawompo nasiyatin kazibatin khata falyad'u sanad'u ebika bingi ebyennyingira simulowooza nti omuliro gwakuyingira ng'abayingira mu kanisa oba mu masigidi ku yidi nono nyene wootuula gwotuule gukubengeezaawo ng'ayesa bintu bya kifuba ddimbi ate bw'omala okugendamu Allah akanti idha ulqu fiha bwe balisuulibwamu bakusuddemu n'obusungu ogenda kusangayo amayinja wakuduha nnaasu waliyo eri amayinja agayengera edda kwe bagenda okusuula abantu omuntu idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur ogenda kuwulira ng'omuntu ng'abasudde mu butto ennyaanya n'obutungulu ebibisi bikola bitya naawe ojja kujja ng'okyali mubisi bakusuule ng'akatungulu ku jjinja obulirenga mu butuufu osaala ogaye ndi wallahi nali mu eswala naye kati nsaala bisaazi ate obutungulu bwe bumala okujja bukola butya butokota wahiya tafuru butandika kutokota kali akabisibisi nga kaweddemu aba tuli ffenna agambye tukomaawo nti tugenda kubatwala mu bibinja hatta okutuusa idha jaauha bwe baliba nga batuuse ku geeti zaki bali bagenzeko ku prison aliwana era agezeko ku prison wano ekitalya tutera okugendayo okusiibula abasiraamu ate yali agezeko ekitalya ekitalya bawandise nebbaluwa baagala byakusiibuluka abasiraamu era tunatera okukuba omulanga wali abasibe 1,205 kuliko abasiraamu 1,500 mubeera eri nga mubasaaza idi ng'oyinza okulowooza muli masidi y'emityana lumu tuba tubasaaza idi ne tubagamba bannange mwalivudde mu musana wallahi nga muyitirivu ne bagamba sheekh omusana tegulina kye gutukola tewali musana mu Uganda gututiisa baagumanyiira olumanyiira nga batudde mu kisiikirizi bannange temusaagisanga kkomera wali omusajja musiraamu alabika yakaddiira n'eri nga bamusibye emyaka 28 naye ng'abuzaayo emyezi 8 naye nga tebakyamusiba namusiba ku kyala atambula tumubuuze jama gwe nga bakukkiriza nti ate kati nze nkyatoloka nemala ntoloka ate bagiddamu
oyo bamutuma n'amazzi ebweru n'agaleeta peacefully kali akapula makazi yeekomyawo yekka ngadde ewuwe wallahi basiba genda ekitalya ofunanga omukisa ogenda ekitalya tuba wano ku Idi tuva wano ne tugula ente zaffe ne tugula omuceere gwaffe tutalagana n'ekkiro 400 n'ente naye wallahi tezina kyezibakolako bw'oba ono abafumbi baffe basulayo tugenda okufumbira bwe tuba tufumba tetusosola abasiraamu n'abatale ki bonna tubawa naye kati mukama waabwe yawandiise dde ebbaluwa esabye ebyokusibuka ebyabasiraamu naye wallahi basiba abaana abato abakwata abaana abawala abavubuka nali ngamba byakusaaga abavubuka bali eri bayitirivu repi smart fireman allahu akbar sibyakusaaga wallahi ekitalya jahannama lwe twagendayo twasangayo musiba dduse nyembuuza mukama waabwe kati oyo yadduse munaamusangawo nangamba nkulayirira talina mu Uganda wayinza kubulira amazibudde gwe twaddeyo omwaka ogwokubiri mubuuza mwamulaba yakomawo ekibonerezo baddamu ne bakikubisaamu tolina woyinza kubuulira ensi eno nga zi naye wallahi efunda nekubeera nga akatuli k'empisa kati kwetaya tulina musango naye wallahi lw'oliguzza bw'ogenda mu ttooyi olabanga abasirikale bonna be batadde ku myango wa ttooyi oyo n'oddukayo nogaye kati obandage ku muti olaba ogwo obalaba naye nga tewali n'omusirikale n'omu allah akuteekamu entiisa ojjula okwetwala ku poliisi we kandi abaye nzize kuba muntawaanya nnyo buli wendaga munnoonya kati nzize naye nga tewali akunoonya n'omu njagala kukutegeeza kukomera wallahi mufune omukisa mugendeeko mukukomera kitalya baalinyisa ggulu eriringa luzira ennyingira y'ekitalya ereeta si buli muntu nti oteeka okugendayo abadan ennamba eba nsunsule naye bwe muba mugenda mukukomera ekitalya muba mwakoze appointment si kumala gagenda si yekomera nga yeryawa bwe mutuuka wali musanga babalinzi abasirikale kakati ne bababuulira empisa y'ekkomera please mugenda mukomera tokkirizibwa kuba musibe kumuwa ssente okiwulidde ojula okukoma wali oddeyo kisijja wallahi ojula okukoma wali ogenda sijja kuyingira amateeka kuka ge bakusomera nga tebannakugula luggi bali bweru naawe tokkirizibwa kumuwa ssente bw'onowoozagalo zimuwozi wansi nze nje zimuwa ekyo kitegedde ki tokkirizibwa musibe kuwaka abaluwako n'okatwale wamu nabo bakimanyi oluusi babutusonseka mu ngatto ne bamala bakalaba endagaano wagikoze ne bakusomera amateeka agakola ki ne balyoka bakonkona oyani ayazina kale wajjukiza noono yangu ya sheekh obudde tugenda mu Ramadhan twaga tumaliko ebintu bino tulikekera mu Ramadhan nga tebinakuba naam tugaye tutya tuli kitalya ekinjogeza kitalya ali wano kumpi newamu bw'otomata otegedde kitalya tojja kutegeera gye tulaga mu jahannama kitalya ye jahannama yawano photocopy tutuuseewa tuli kitalya bakusomera amateeka ng'oli bweru tokkirizibwa kuba kifaananyi kyonna bw'onooba okyagala w'omukulu w'abasibe yajja kukubira mu buli byeyagala mashallah nga muyingira abaggulawo oluba okuggulawo bappa musookera ku mmeeza ey'abasirikale bwe musanga munda buli kyolina kireke wano oyinza okutyogana ye nanonyinki
olwo bamaze okuggulawo bagaddewo muli munda kati olugiba lugadde muli luddawa otandise okulaba kubali mu jahannama nabo batandise okulingiza zaani jahannama gwe mbuga muntegera kakati bakyali kuggwe please oba olina kisumuluzo oba olina kapapula bireta wano leeta erinnya lyo entiisa ne bakubuulya byojja okukola enneeyisa gyojja okweyisaamu n'ogenda ate waliwo geeti endala ezo geeti zime geeti ku geeti abaakola amakomera ago amanene bagajja ku jahannama eno kakati abantu batuuse babaleese ku mulyango gwe jahannama ekitalya bwe bamaze okutuuka awo hatta idha jaawuha bwe balimala okutuuka awo baani abakyakkiriza futihat abwabuha bagenda kuggulyawo gageeti gaki gejahannama twagambye nti bamala okuggulawo geeti munda eri osangayo abaki abasirikale munda waki geeti enene main gate ne jahannama bifaanana bwe mulimala okuyingira bappa abayingidde saba allah ataase okuyingira sijja kugamba mu bwe balimala okuyingira abayingidde bagenda kusangayo munda wa geeti bamalayika abali munda ntegereka waqala lahum bamalayika bagamba abagenyi bano khazanatuha abakuumi bagetkipa abali munda bagambe bano aba ki nga bono oyingira omusibe naga naye seeka naawe zze wano ki kuba tetumanyi nti okukwatibwa n'obutu kiri haramu mu uganda nti owange saitwani olowooza yajja kukola ki yankozeeko nempangula wakutaka na kamyaka emeka gamazima kabadde mpisire naye tekabadde era kato nnyo naye kale yingira ssebo bakwaniriza naye nga tonnayingira ekisa ky'abamalayika eri ekitonde bamalayika bali tebalabanga ku kye bayita muntu oba ontegera njaga tutambule ffenna bamalayika bali abali munda wa geeti bo omulimu gwabwe bukya batondebwa kukuuma jahannama kugiseesaamu kugiddaabiriza era babuuza ye allah bwe kyatonda abantu bajja kuyingira jahannama bo bwe bafaanana batya batuuka okulowooza naye ndowooza tebagenda kujja omukama waffe yatugamba tukume mukume kamanda nalagira kukuma muliro baligenda okulaba nga be baleese mu jahannama omuliro guno bagutegekera mmwe bulijjo mwe batugamba bagenda okuyingira wano allahu akbar fe tulowooza ebitonde ebigenda okuyingira wano nti saizi mukwala baleese inna lillahi wa bagenda tukwata ebikazi biri omwo byonna ebyekyejo ebivubuka ebyo ebisazi by'ebimemeya mmwe mugenda wano mukino ekyoto nti auzu billahi minashaitan oba waliyo abalala kubanga mulimu abasajja allah be yatonda naye nakakasa nti nabatonda nagamba lam yukhlaq mithluha sigenda kuddamu nabakolako nembalaba nabawa amaanyi ne gawaleetera obuzibu faaksaru fiha bayidizowolefu lazina jabu swakh bilwad omusajja yanyiganga olwazi nga bwonyiga ejji nebakati ate ani alinyubi olwazi kikamada bagenda kuzimba nyumba jajjaabwe nga baji olwazi alunyigisa kinkumu abanga alukubye zino ezina baluti naye nga kinkumu kyekiri ku baluti kras abo nno yaddeko naawe ngera kuyina mulio nti batulabanga obwana bubbe seruganda kunsi omala emyaka emeka nti ensanvu gye wayonooneramu nonyiza allah obwenkanaawo akuteeke wano kunsi kuleka abantu abawanga emyaka emeka
10 Nuhu yamala emyaka emeka egyo gya mulimu nga olaga Makere wamala emyaka emeka gya kusoma ye jajja ddute akati gwe bagenda kuteekayo bebbi wasira musango ki wena weekaliisa wasala ebimemeya nogaa nti Allah bw'alimbuuzi ali mu mwenge natamidde akaveera kamuniko nti lwaki wanywanga omwenge ngenda kumuga lwaki wakola mabidde waliwo balina ebibuuzo byabwe nga bagenda kuva nabyeno lwaki wakola bakazi bangi ate nobatugaana waliwo balina ebibuuzo byabwe munabasiraamu balagambe mugenda mu Ramadani musiibe muwone ekintu kiri muganye alitazinnuma waliyo ziri aluse zitasaaga agamba abamalayika ekisa kigenda kubakwata bagambe qala lahum khazanatuha banyini kuma muliro bagenda gamba bana bagenda okuyingira omuliro babalaba kusajja batu babuleese bulinga enswa enkuyege bo bamalayika bujjo balowooza olwokuba omuliro bagamba nti wakuduha nnasu walhijar amayinja bagamanyi era bulijjo bagalaba balowooza nti twenkana tuli ku levo yaki yamayinja bakola baleeta obusajjasajja mwebe bagenda okuyingiza wano nti auzubillah alam yatikum temwajjirwako ku nsi gye mwali rusulu minkum bamaseeka nga bava mu mmwe tebagendako Saudi kusoma tebagenda tibwe bakomawo batusomesa byebatusomesa bye bituleese wano batuzza mu mataali ne muzina kindi tucakala mukulike eyo alhamdulillah bamaseeka baali azamanyiza abantu bye basoma si basomesezza abantu maulana sallallahu alayhi maulana bye bawetera okukola bantu basala kiyam layl basala salati luha basala okusiiba mande mwabivaako ddamu niguuka nigusi mugeza n'ab'emmengo simaabaawa abenda mugogo n'omusajja musiraamu musanga bano bakola abajulizi si babi ebyo temwafunako mmwe temwafuna kusteeka yenna ono rusul kubaleeta mu bungi bwe muti temwafunayo ku nabbi yenna nabbi yajja bamugamba batugamba nti ye Muhammad naye fe babitusomesa tugenda kufa nga tumaze mbagenda notuziika ne batugamba nti mujjukire mubadde mulina kuba basiraamu alam yatikum temwajjirwa rusulun babaka minkum mumwe temuli baganda nti tewali muganda amanyi kusoma ku Qur'an yaseka nkati yali agimanyi yagitufuna ninga tulowooza ngomwe muri usika byali bakale byokulya nga toza apanga panzi bintu yalukira nga bwatyo nga Allah akbar discussion iri wakati wani nani nenga kadi egenda yokola ki nenga bali boogera sympathetically kukulumirwa ya rabbi gwe tewafuna ku musiraamu yenna akusomesa tewafuna ku nabbi anabbi twamwina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ate baseeka abali batafuta ebintu ebyo wallahi bali Sheikh Shuaibu yaliwo Sheikh isipikaje giranga nenga tubiga nti okay alam yatikum rusulun minkum temwafuna batume nga abatuma abo baba mumwe abagenda okusoma eddiini bajje bababuulira ekituufu yatiluna alaykum ayati rabbikum temwafuna abasomera ku aya za Katonda wammwe biki byayagala biki byatayagala yatiluna alaykum ayati rabbikum temwafuna yoseeka yenna abasomera aya Allah ayagala ki mwamufuna oba temwamufuna mwafuna mwe bajulizi mwali mufunyeyo kuseeka abasomera amateeka ga Allah ani abuuzani ya rabbi basiraamu temwafunayo sheekhe yenna mu myaka 7 abasomera ku mateeka ga Allah njolooza naffe twabilingako twalinga ku betting bye biki mu Qur'ani mwe biri tebiri mbulungi tubeera ku singo ne busujju entanda ya Buganda enkuuka
namugongo temwafunayo sheekha ababuulira Allah ayagala kino ebibeere Allah wayunzirunakum temwafunayo baseeka babalabula babatiise nti bannange enkya tufa naye bwe tumala okufa waliwo ebijja taliyo teriseekazimira ku kiyama mukigudde mu bugu accidentale muzukuse kati ayiriga law kunna nasma'u wallahi singa twayituwulira au naaqilu obanga tulina amagezi ma kunna fi ashabi sahih ekyatuleetera obuzibu titwawulira abaawulira tetwategeera fa'tarafu bidhambihim bagenda kukkiriza nti ensobi yaabwe Allah yabawa buli kintu kyonna ekitaaga okuyingira ejjana ne bakizanyiramu bamalayika babanenya basebo banyabo bukazi mmwe temwafunayo babalagira nyambala ya busiraamu esanyusa Allah tebafunayo babalagira obufumbo obutambula butya mwayendera mubwendere tabuki tibwali bibwa amazina buli ku stage Allah agambye nti ebyo byonna bigenda kubeerawo temwafuna bantu babatiisa liqaa yaumikum haadha ensisinkano y'olunaku lwammwe luno temwafuna yajogerako ekyomukisa omulungi nasomesa ku kiyama siddi mugina ekiyama alhamdulillah nze mbawadde neeteebereza omusiraamu awangaalira emityana nga tatuulangako mu ddalasi emaze emyaka 20 wano ekibuuzo ekyagana kyanukulaza musajja mukulu ali alimu kulya mpuuta aweza abo bamala budde awangaalidde wano opozi wale lwa sande nti katoyo tojja mulaba haji kajoji ali bagenze eri bali basekankana babasiriwazza bonna basajja babatuumye wali tubasiriwazza yadduka musaasire omusajja omukulu awangaalidde wano naye ng'essaawa za leero ali kwambyasi kibuuzo ekyagana kyamukulala sajja gwe mukulu bamalayika babuuza temwafunako abasomera ku Qur'ani nimumanya amateeka ga Allah ye mawe temwafunako ababuulya ku lunaku luno nti lugenda kuba ala alkafirina ghairi yasir si lwangu eri abatakkiriza mwagira bamutya Allahu akbar basi ebintu bino tubisoma Allahu akbar tubisoma sarcastically ugenjalanga sarcasm ne wallahi bikuru byencha bagenda tubuza joking ile kulabanga pa bali mukatemba wallahi siliko deka bwe webaze Allah eyakuleeta wano nga kye bakusomera kitabo kya Allah kitusoma bukidde abantu bamalira ebirowoozo byabwe kukataliiko nfuufu n'omulabanga ebirowoozo bitaddeyo naye nga sige gamuleeta wano tebagenda mubuuza tewatundako kataliiko nfuufu akaboozi kiregezazi abakazi abakulu ne bawemulira ku leediyo mu beefudde basenga ne bakojja ne bawemulira buli kyabuwemu tekireetagisa kuyigiriza ani atendeka enkoko obufumbo zizaala nnema zirina senga ne kojja ebintu bya butonde ne baddako biteeka mu siyaasa okukakkana nga bali mbisiyaga waliwo ennuma erinnyina ginnewaayo Allah agambye qaalu bagenda kuddamu bani abaddamu kati abasibe abagenda mujana
bamalayika bamaze ogwawe process ogitegedde nti twasose mu bbaliro ne bamala bannabbi bamaze ne babatubala ne batekululamu abagenda eni tugenze batuguliddewo saba Allah babaguliddewo si batuguliddewo bwe bamala okubaggulira bamalayika babeewuunya ekisa kibakwata yemmwe nti yeffe temwafuna kabusonda ku Qur'an aywangaanga naye nga tusoma z'abafu yaasiri yasiri ebyegamba ki ate babitubuliranga okay wabuuza ate nga tubuuza baseka bali babimanyi sekankata ojjukira nti bagenda kunjogerako naawe sekankata ne bakajuji ne bahajikaggo wabulyako nga basoma ku saani okay kitegeeza ki ebintu byakukomyawo buwangazi olina emyaka 7 gizanyiddemu egenda kuggwako nga tolina kyokoze olw'okuba olina busente sente zikufudde kalla inna al insana omwana yava eno nga mwavu olw'okuba ali London takyategeera Allah ayinayo obudoola bwe obupawundi bwe Allah abasajja bali Makka balina petrol stations mu nsi yonna abasajja bali Makka balina ennyonyi omuntu omwe alina ennyonyi 2 3 4 5 ne gavumenti ya Uganda talina yadde ennyonyi n'emu balina Mary balina Cheese Banks ezisayiza nakukola mu Africa nga zikola mu nsi ngagga naye wasanga Allahu Akbar olw'okuba wagenze e London okola bwa house girl muyola ebisubi ekiro ofunye ku ssente kati owuli bwojeno oba munene bano n'abewaffe tasobola naggula bbiya ataddemu mu bbiya ku mbaga ataddemu cupa ya bbiya gitaddemu amazzi empale emabega gitaddemu mpale y'emabega alowoozesa abawala nti anywaki poze wano bwateekako mazzi balaba bbiya abamunywa bamuteeka mu mabega Allahu akbar bagenze kusaala ekyantamya emikolo gy'abasiraamu kati gugenda kuggwa kazolde basaala kaziba okuba okusaala nga kuwoowa nga bamala oba toyagala otya ekintu kirina okukeeza ekiki astagfirullah qaalu bagenda kugamba bala nam kiweewaawo byonna bye mwogera mazima lakad haq kyekyo lakin weewaawo byonna bye mwogera bituufu ababaka bajja kiyama bakisoma kwabeerangamu ku nyimbe nga tuziika ne babisoma batutiisatiisa nga tulowooza byamuzanyo walakin naye mutunenye kinoro haqqat kyatukakatako kalimatul adhab ala alkafirin ekigambo ekyokutubonereza kyatukakatako fe abaali abakafiri temweruma lulimi mutulage bulazi wetulaga kigambo kyamala dde otukakatako nti ffe bannannyini muliro guno biri byonna bye mwogera twabiwulira ne twefuula bannampulira ebintu tubifuula byakunyumyamu bunyumya ng'ebyawakayima naki tibwetula ku kinu tojja kukola ki tula ku masiga tojja kuwambu nga tubituwa bwe bityo yali mputu qiila bagenda kugambibwa kati bani abazzemu okwogera udkhulu kitegeeza ki yingire mwalira n'effujjo bwe mutyo temwena bwenkana mwajoga bujozi Kurani mwajiwulira nti wajiwulira n'ekiyama bakibaga nti ababyogeranga kale ogule omuyingire naye nga wayingirwa ogenda kulira mu office qila dukhulu abwaba jahannama kati nno bagenda kugambibwa mugende muyingire emiryango gya jahannama sheikh gulawo naye gulawo buno mukuteekeyo obuntu bwali bujozi Kurani bajiwa ne bagizanyisa buzanyisa qila dukhulu abwaba jahannama ate khalidina fiha mugenda kubeera mu mirembe naki mirembe nennaku fabisa mathwa almutakabbirin buddo bubi nnyo obw'abantu abeekuluntaliza ku mateeka ga Allah ne mwetwala nti muli banene mwabiwulya mwajoga bujozi nti gulawo kamada teeka yaabo gulawo Ibrahim teeka yaabo galawo ate khalidina fiha togulangawo anyize obusiramu abuvuddemu Allahu akbar wallahi mwebaze ku Allah nti alhamdulillah rabbil alamin ne mutaleeta lunkulu ne mujja muyiga Qur'ani
abasajja baliri bali mu kunywa caayi mukalu aliko majaani naye oli bwagamba nti kyokoze majaani kiba kifaanana bali mu kunywa majaani mwaka mulamba tatulangako mu muzikiti kuwulya Qur'an eddiini agiwulira ng'ewaabwe waliyo okuziika ate ne basirikale basomesa tebabyagala agenda eri ku ntaana ng'agenda ogitereeza ate mugenda okugituukako nga yakyami abasiraamu benjogerako nduza mubategeera naye gwe Allah n'akukkakkanya ojja owulire ku kigambo kya Allah omwoyo gugu Allahu akbar sente tezikulagajjaza Allah yagamba nzikuwa naye kigezo zikakweyita mugagga obugagga abagagga batya Allah mu nsi mwe bali obugagga bw'obukozesa mu makubo Allah gayagala bw'owuliranga nga waliwo akutemedde oluwena nti abange nti waliyo baganda baffe baasibwa bali mu kkomera ekindi ku yidi tugenda kubasibula balye ku yidi ng'abasiraamu bw'obanga n'ekikumi okikola ki ebyo Allah byayagala okuteeka sente yo mu investment ennungi noga nti mpaddeyo akasawo k'omuceere mpaddeyo abasajja n'oliisa abantu nga tebakumanyi nawe tobamanyi naye nga Allah yabasibira abamu baabasibira mazima abamu baabasibira bukyamu Yusufu yaliko mu kkomera yali azizza gwaki olowooza tebaliyo ba Yusufu mu kkomera na abo tubamaze olugezigezi n'olunkulu n'okwemanya Allah nti mugenze mu kifo ekisinga okuba ekibi olw'olunkulu n'olugezigezi n'olw'okwemanya ate temugenda kufuluma wasiika alladhina ttaqaw rabbahum ate kaakati bagenda kutwalibwa nga bahonalevo abaatya Allah waabwe abamaze okufuna ebisaanyizo ebiyingira ki abo babatwala batya musuubira bayinza batwala mu ngeri ngeri bali bwe babeera nga baanoneddwa abamilitale baabagenda okunona bano bamalayika bambadde batya tebali mu jjuba kyobalaba nga bali mu jjuba abaaniriza paapa babeera bambadde batya kimati mwamulaba paapa nga balondayo abantu bebakakasa nti bebasinga obutuukirivu batalina nziro ogenda kwaniriza omukulu ajja singa mufuti abadde ajja wano oba nno okumuzaata nga gyemityana mutandikirawo omwaniriza jeza ku sheekha amatali wagalize ate gweti ebyina byagala bisatu leta abekika kindu sempoka yajja okusembayo kuba sajja watu nemumuvulugira wano soka nakagega vuganga agambali nemuyimirira ejjaza omusana nekubooca nemulya gonja mulinde mukulu ajja muba muli awo atumbudde masha Allah okumukwata obukwasi mu ngalo komu wali wasobola okukwata mufuti mu ngalo wano mwabatudde wano temuyina bisaanyizo semberera disitulikiti kazi disitulikiti kazi muyinza oyo wammwe mufuti era abasirikale bagira bati bayi wano basajja basemaka nze nkata nyina principal zange kabaka ngazze sigenda mulabirako TV president ngazze sigenda mulabirako TV ekinkubya kiki abambo wabasindika abasajja abakulu bali mu makanzu deri tekeri saba sajja ayitewo onsindikira kyo omusajja asaala ne babasindika ne mugwa kuba nammwe oyagala kulaba ku ssaabasajja nze nkata nkyasindikibwa omusajja ateeka ekyenyi ku lwa Allah wansi njaga mukwateko mu ngalo wewe ekitiibwa abalimu oleke babakubi yaji kawesa omusajja mukulu nga bakulinnya linnyo omumbo wange alinnya gwe talina na wuzu ofiira obwerere obudde nga bwaddugadde kabaka asobola okwogera nga gwe kisobola kuba nedda naye kati ayogera nga ssaabasajja naye nga bwaddugadde asobola okwogera nga gwe
sikakkanja kitiibwa kya mukulu naye ng'omukkiriza bwe baba bakuyise mu ngeri ya kitiibwa alhamdulillah naye okutuula n'abatamiivu bakusambesambe tebasamba nkyagikaweta kyafiira kiti akakwata ku sitaasi sivoola kitiibwa sivoola kitiibwa ekitiibwa kyo kyewe bwe bakuyita mu buntu alhamdulillah naye okusindikira mu batamiivu bwe mba mbasobeza amusore kuba mulimu bannabyabufuzi balina imaani kale manyi omuntu ng'ayagalwa wasika alladhina taqaw abatya Allah ku nsi Allah abatya Allah wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawna abadde ba Allah mu nsi batambula betaddemu ensa sikulinya mutimba olengera Ssaabasajja Shekaswaibu uli ku muti waggulu kijja aya baba bamuyise mu kitiibwa kiwa alhamdulillah naye ali waggulu ku kizimbe mwabakyalinnyo emiti wasiika alladhina taqaw rabbahum ila aljanna bagenda kuwerekerwa nga batwalibwa onalebule mujjana nga batwalibwa zumara batwalya mu bibinja golooza abantu bagenda kuba bameka kyosaibu akusomera naga nti bwe tusiiba waliyo omulyango ogw'omujjana baguyitaani rayyan kyova olaba emiryango egyo kirungi mugituuma abaana bammwe tusobole ogikwata oli abaana bebayita ba rayyan kireke okuzibuwalira okwogera omulyango gwa mujjana olidde gwabaki waliyo gwabasaaze waliyo oguliko swala ramadan hajj zaka sadaka omuntu ayeetunuuliranga mu miryango gyonna akolaki naye olowooza buki naye oba ngende mu swala bw'olingizayo nokamale n'okulingizako mu zaka neweesalirawo salafu saafi age tugenda kubatwala mu bibinja hatta okutuusa idha jaauha bwe balijja ku miryango gijjana futihat gikolakolaki abwabuha wa qaala lahum bali betusanze abakuuma ejjana munda mubategedde bagenda kwogera n'abakkiriza kazanatuha abakuuma ejjana salaamun bamalayika okukuba salaamu oyinza okunanaagira abatya Allah ayinza okunaagira mu salaamu naye bakadde baffe bali eyo mu kyalo bwe bamugamba tuli ku mukolo mukadde waffe ono yazaala omuwala kisembo abatolere ku salaamu ayayaya salaamu aleka salaamu aleku nga ne reverand semuya batayinza kyogera oyo aba musiraamu salaamu aleku salaamu mbarakatu Sacho mkuu wa imiluni mkotu kumpaka ufumbisa mwana wo bakame tuli abako salamu barakatu rahmatullahi barakatu kato ya salatu jebali wali baliyo ali mchale yo yabipa koda yenywira netaba bweyogera bwatu olizo kuloza bamukumidde mu bipapula mukamwa nkomi agenda okujja mu sitoke singa obugere busatu bwe bwambadde awagala kwagala essalaamu efaanana sitoke ekisiizira eno ya akil karimu okuva mulembe gwa mwanga tekifunanga kakikuba kiraka ogenda kwagala essalaamu efaanana embeera aga nti ekyo kye balyoba nedda mwebajuli Allah agamba waqala lahum khazanatuha bagenda kubagamba abakuuma ejjana salaamun alaikum wallahi wulira ekigambo ekyo musanyisa ekigambo salaamu bintu kikulu nnyo kiramuso kyaffe nakugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala bwe yamala okutonda Adamu yamugamba genda wali olaba bamalayika bali tiye genda obagambe salaamu alaikum kyebanakuddamu kyekiriba ekiramuso kyo nezzadde lyo ila yaumi alqiyama Adamu n'agenda
n'abasanga salaamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh bagambye batya wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kitereke salaamu yatandika ddi ekitegeeza ne bamalayika baali bakolaki oledde kyekiramuso kyabwe kati baagala kitraining ono akoleddwa obukolebwa kati tekikwewunyisa okukituwa kuba bakikolaki bakimanyi tosobola kuba muddu wa Allah n'akuwajjana nga tomanyi salaamu tekisoboka era okuyingira kwaffe okusooka salaamun alaikum okutegedde bakimanyi kubanga twakisoma kubo nga bakisomesa jjajja salaamun alaikum tibtum mwebale kukola Allah n'asiima atoyibu kitegeeza ki ekintu ekirungi tibtum mwebale kukola Allah n'asiima yasiima birungi babiri ye mwebale kukola babayozaayoza ng'omwana mukadde we bwamwozayoza namutwala ku TV nga yayise buki lulungi mwebale sheekhe kusi wamala emyaka emeka 35 Allah akbar nebakuwejja n'ebiti mashallah ate 17 mashallah ate 9 alhamdulillah batuyozaayoza tujaganya wali omukwano gwange mwali mwaluwa ankubidde ku simu awo nanga naye sheekhe nyibamu akafaananyi wallahi bwe bali ŋŋamba nti ejja n'ogimazi ngenda okuteeteebula amazina kunze okamanyi nga manyi naye wano tegakola kunze erito ligenda kubona musango bali neewuunya kunzi baani omanyi omuntu ng'awangudde wawulabye ateeba golo bwamala ogiteeba akola atya abaawo ekika ky'eddalu kyabeeramu musajja mukulu aleekaana kati n'agijjamu n'agwa ku ttaka n'agolola emikono esiyonole kacyamuko naye agwa n'aŋŋamba nti gw'ogenda mu jjana nti nkukakasa muliraba kye bayita amazina nange nkubuuza gw'ogenda kukola ki kukaaba oba kunyiiga abantu nga bava emakka mukola mutya awamu n'okuba tategedde hijja yekkiriziddwa batakoze eki naye kati baakoze eki amaze ebyo ebisigadde abirekeddaani gavuga oba tegavuga akola atya akyakala oyo hijja mpagi emu naye gwe hijja ejja n'ogimaze Allah kyava aga nti bagenda kujaganya bagenda kubuukira waggulu nga bajjudde essanyu gyotalabanga nako tugende maaso agamba nti salaamun alaikum tibtum mwebale kukola mwakola bulungi Allah yasiima fadkhuluha muyingirire ejjana khalidin teri kufuluma mirembe naki abaliyingira ejjana teri kufuluma eyo discussion eri wakati wani nani yenkane eyabali mwagiwulidde yabadde mwakawoowo ya boiro naye nonsiikeko kakati bantu bagenda kuddamu batya waqaalu bagenda kugamba alhamdulillah ebigambo ebyo bibiri njagala obyegendereze mu bulamu bwo bitwale nti nsonga ekigambo salaamun alaikum kitwale nti nsonga ate ne alhamdulillah kitwale nti nsonga omuntu gwe bawadde ejjana ekigambo kyagenda okukozesa nga yeebaza alhamdulillah ejjana yenkanawa fiiha mulimu ma la ainu ra'at amaaso go ge betakolanga ki wala udhunun sami'at amatu go begatakolanga ki wala khatara ala qalbi bashari tobirowooza ngako ne magezi ku mutima gwo byetaaga kwebaza bitya bw'okiraba kizito bwaki ekigambo ekyo teebereza kye bakuwadde n'ekigambo ky'oyogedde naye bakugambye nti ekigambo ekyo tokizanyi obunene bwakyo kyekigenda okukolebwa mu kwebaza ejjana naye bakugambye kikozese bw'omala okusaala gamba subhanallah emirundi emeka alhamdulillah emirundi emeka kakati bw'otabikolera awo alhamdulillah oligenda kyogera ddi
gwe weebazizza naye bw'okikola oba weebazizza Allah ku ekyo ky'omanyi nekyotamanyi mirundi 33 n'okyebaza Allah kujja ku subuhi n'akutuusa ku dhuhuri weebazizzaawo kujja ku dhuhuri n'akutuusa weebazizza kujja ku weebazizza bw'ogenda okwebaka omaze okwebaka alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur omaze okulya emmere alhamdulillahi alladhi at'amana wa sakana omaze mulimu buli mulimu omulungi lw'ogumala gwetaagako okwebaza mbuuza singa walabagane mukyala omuli mulungi oba mubi bw'okumaliza ogera ota abaganda balina bye boogerawo si bye twagala ka alhamdulillah weebazizzaaki alhamdulillah rabbil alamin nze mmanyi buli mulimu omulungi gwetaaga okwebaza oba ntegereka kubanga okumanya alhamdulillah kinene nnyo tulinoonya akuwadde ebitaano omwebaza otya neyanziza ate akuwadde miliyoni ate akuwadde 10 akuwadde 2 100 kati alhamdulillah kyagitegeera bino jazakallahu khaira Allah talima kalima dina barakallahu fikum dweyanziza sibu webanyuwe eddala tojjanga okwo ebyo byaffe Allah abimanyi naye si nnyo kino kyebaaga era oli bwakyogera kiringa salaamu omusiraamu kasagamba salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tobaayo kirala gy'olinda sanyiza obbalaba eradde obwo obuwakatirwa bikoola ku matabi ne bwatabongerako owulira ng'akozeki omusiraamu kasagamba salaamu alaikum wa alaikum salaam ne bwatambula ate ekikulu kya salaamu okyogera nga otandika ate n'okyogera nga okolaki owumbawumba nekola ki atuli ffenna abasiraamu kati seeka w'emityana okukuba essimu nga tusoma ku lwomukaaga n'essande oyo omanyamanya nti siwaaki siwa taalimu omuntu kusaba 7 nakubira essimu nga seeka nga wemere mityana nakuba essimu ku 7 kiba kitegeeza kyekyo batasaala automatically bwokola kati baseeka bali mu swala si bwe kiri basiraamu oteeka okumanya obudde subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta